nkwaniriza anate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe ate teweerabira okunyiga akadde osobola okufuna notifications olwetuleta videos empya. Nate tuli mu nsiko eyo munda DR Congo abagenda maaso n'okuba nti waliwo entalo ez'enjawulo okulwanagana okw'abayeekera abalwanyisa gavumenti ya DR Congo n'abajasi aba FRDC. Kati mu bayeekera bano aba M23 tewayiseewo bbanga ddene ng'ekibinja kino akigamba nti bali mu kwetegereza luchulu n'ebitundu ebirala ebiri e DR Congo okulaba nti bawamba. Baagala kwongera okugaziya ekitundu kye baawamba ekya bunagana. Ennaku ntono eziyise emabega abayeekera bano aba M23 baasalawo bo ne bagamba nti kati ekitundu kya bunagana kyabwe era teri muntu mulala asobola okukibajjako. Era nga we twogerera ssaawa zino bagenda maaso n'okwetegereza ebitundu ebirala balabe nti balwana okulaba nti babyeddiza babize ku saidi yaabwe. Kakati ekitundu kino kye baawamba General Wille Ngoma omwogezi owa bayeekera bano aba M23 yavaayo n'agamba nti kakati tebalina nteekateeka yonna eva mu kitundu ekyo ekya bunagana kye baawamba era nga yenna alowooza nti bajja kuwanika tebasobola okuwanika. Sultan Makenga onono nga yakulira ekibinja kino ekya bayeekera bano aba M23 musajja omulwanyi na mige, musajja ow'amaanyi, omusajja amanyi kye bayite emmundu, musajja amanyi okuba emmundu. Omusajja ono yavaayo n'agamba nti kati pulaani yaabwe tebalina pulaani ey'okulwanyisa bannansi oba okutta abantu. Pulaani yaabwe gye balina ye pulaani ey'okuwamba Pulezidenti Felix Tshekedi. Era nga bo enteekateeka zaabwe ezimu ku ezo kuwamba Pulezidenti Felix Tshekedi. Kakati abajaasi bano aba M23 baalabikaka wamu mu kitundu ekimu abajaasi abasukka mu 3 nga bali mu kutendekebwa nga beetegekera ekinene ekijja eyo maaso era nga baaweebwa ebiragiro okuviira ddala eri abakulira Sultan Makenga ng'abagamba nti tebageza ne balumba omuntu yenna omunansi owa DR Congo obanga okwata abakazi oba okutta abaana oba okugobaganya abantu ku ttaka lyabwe. Yabawa ebiragiro n'abagamba nti omulabe gwe bayina mulabe omu yekka yekka omujasi owa DR Congo FRDC era n'abagamba nti bwe bamulabirako sasi ku nyama teri kusaasira era nga pulaani gye balina essaawa zino abayeekera bano aba M23 kuwamba DR Congo okujjako Pulezidenti gwe balina. Kakati mu DR Congo mulimu abayeekera ab'enjawulo mwe muli ADF emaze ebbanga ng'ekigomya bannayuganda wano mu ggwanga Uganda. Kakati eyina ekitebe kyayo DR Congo. Kakati DR Congo eyina minerals era nga abasinga ezo ze baba baagala okuba nga bafuna. Kakati omujaasi ono akulira ekibinja ky'abayeekera bano aba M23 yabawa ebiragiro n'agamba nti ye tayagala kulumba munansi, talina buzibu bonabona ku munansi wa DR Congo wabula ye mu mujaasi owa DR Congo waamulabirako tayagala musaasira. Ayagala mujja kukulanagana ku kyagenda maaso wano e DR Congo era nga abayeekera bano bo balina ebigendererwa byabwe era nga baagamba nti baagala okutuula wansi ku meeza emu ne Pulezidenti Felix Tshekedi atuukirize ebyo bye yabasuubiza, ebyo bye bakkiriziganyako n'omukulembeze wa DR Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.